Bana Uganda banange ndi masoga mu wano atiranga ndi musanyufe banga lunanti mbadde ntambula namwe atena mune mutambula nango butandekerera ebanga lyonna n'okusindika kw'ebibuuzo okusinza ku mikutu gye tubadde tubeera ko ebanga lyonna nebo nakitunuulidde nga kiyinza okuwa enkizo olw'ebibuuzo ebadde bijja n'okusaba kw'abantu abangi nga ebintu ebimu tetuyinza bisa ku mikutu gye tubadde tuwangaalirako n'ensalawo mu ssanyu ate awatali kugamba nti mu kweyawula oba okwetongolera n'ensalawo ntekewo mukutu oba channel Itwita channel 56 nga nalisabye mujisubscribing ko naye nga ensonga ginteereza usosi kwa ukanati kwa butu badutambula nabo wabula ebintu biri bibiri byotekeddwa okumanya nti wabaddewo ensonga yogera ebyobufuzi ate n'ensonga yogera obuwangwa bwaffe ennono obulombolombo empisa n'olulimi yenna abanneetaaze ku nsonga yonna ngeri private kino kirowoozo nti ebbanga lyonna mubadde mugezaako kuba amasimu kuba ku kitunyonnyola essimu ejja kubaawo awo wansi nga mugiraba ku channel 56 ejja kuba eriwo era n'amannya gajja kubaako nti ennamba eno ya gundi musobole okumpa ebirowoozo walibadde weetaaga specifica tusomese ku ki mu bwakabaka bw'e Buganda ne bw'oba mulango oli mutoolo oli mu kikuyu ebikwatagana ku buwangwa mu ggwanga Uganda tewaliwo ojja kumbuza nabwe ekyo teweeraliikira nti Buganda bokka wabula n'abo abategeera Oluganda nga ddala b'amawanga amawanga gamwe tusobola okugasomesako ne musobola okwetegeera obuvono obuddo ye mmwe baani ebbanga lyonna nabwe ekityo nti nja kusiima nnyo ebirowoozo byammwe nga mumpadde kkubo nze menu yange nja gibateerawo lisiti bwe tugenda otambula naye tekigaana okugamba nti Buganda ogisomesezaako nnyo naye naffe otulekeredde suweeko ku kantu gundi twagala kwezuula ffe abanyoloffe baani abaffe abakikuyu be baliwa Afrika yonna tugitegeera history bamujja kutaata si waludda lumu wabula okutegeera history eggwanga lyonna nabwe ekityo nti ekimpisizza wano nziza mu kutegeeza nti si mbubi wabula twataddewo mukutu guno nga gwa kujja mu byabufuzi bigtagattikana nnono yaffe na buwangwa bwaffe ebikwatagana ku ffe ng'abaagalo ebyobuwangwa ennono obulombolombo empisa n'olulimi channel 56 ne specifically nkujjukiza nti tugenda tutandika na Buganda okuba ntusomesa ensonga eyo nabwe kityo yenna gy'oli osobola okunsindikira obubaka bwo mu ssimu ng'egyo ogenda okulaba ng'etambula osobola okubuuza ekibuuzo kyo n'okuwa amagezi kubanga omukutu tuguguliddewo mmwe naddala bali mu diaspora zino ze kiraasi ezammwe ze mugenda okutwala specifically kwonaosinziira jakana bwe mba mmwetaaga mwagala jje wano ebitubiraba ku mpewo mulimu abakwata physically ng'oli amala kukulabako awo n'alyoka ategenaga nti akwata wano kigire bwe kiti kubanga bw'oba osoma psychology waliwo essence za mirundi ebiri omuntu mwakwatira essence esooka yeeriwa ye mboozi gye nnyumya naawe ng'abantu bakwatira mu mboozi nga bajjajjaffe bwe twali mu infomo mu nsomesa eyo ate mulimu bannaffe nga ye bw'aba takutte kitabo ne bw'olinyonnyola ebigambo kikumi tagenda kukutegeera kale mu ebyo bibiri mulimu abajja okwagala okumpita okwagala okuba nti tuba ku byetukkaanya ebyo byonna mbiseewo mu messages ku ssimu gy'olaba tusobole okutambula nabyo naye ng'amagezi gakuweebwa munno bwe gakuggwako ogendako ewa neighbor nja kulindira birowoozo byammwe musobole okuntegeeza nti tukwata kkubo ki namwe muwe ku magezi kubanga omukutu specifically gwammwe si gwajjakana naddulinga omu oba n'abasigadde tubadde tutambula nabo wabula tugutaddewo olw'okwawula ebyobufuzi mu bigambo byaffe bikwatagana ku buwangwa bwaffe njagala kujjukiza akasembayo ontegere bulungi jjakana naddule tazalwa interest yakulya ekyo kimu ekyokubiri interest eriwo si yakulaga nti amanyi nedda abayivu we bali bangi disclaimer gye mbassako era mbye tugenda okussaayo eno yenna awuliranga kamenyo ng'oyagala kulongoosaamu ogee nti channel 56 yafulumya ekigambo kino twagala authenticity y'ekigambo efulumizibwe nga tiyakuddibwamu gw'alina ebiboozi nawulira sooka obyekenneenye olyoka obireetere gy'oteekawo disputition yeyo egamba etya nti mmenyawo kino olw'ekintu kino naye amakulu nti bye ŋŋenda obbagamba mu bitono bye mmanyi ne bye nnayiga temuli mu kigenda kubaamu kya mukono gwa kkono byonna biteekwa kubanga bituufu kale mu kyokkirizo bagaana sinoonya kugamba nti buganzi abaganzi gye bali bangi abayiseewo we bali abakoze ebitiibwa byabwe kinaaba kitya wabula tuteekewo ensolo egamba eggwanga lyange n'abantu abalituddemu ekisembayo ku kyo nkujjukiza nti ndi looya ndi psychologist ate ndi social worker ze diguli ssatu mu ebyo ebitono bye nnayiga mu diguli kambisharingeko nammwe mu buvono obuddo nga tuyise mu buwangwa si byabufuzi nja kubagaza emirembe gya Katonda emirungi ebbanga lyonna era osubscribinge
erojja kuba nti embozi yonna gye tutaddeyo gwe obutagisubwa kkiriza nti waliwo lwagenda kugamba nti personalize kajje mugamba nti ogeneralizing ebigambo ebyo nti bukituteekayo osobola okufollowinga ng'obifuna bulungi mu buvono obuddo nga tuyise mu buwangwa si bya bufuzi nja kubagaza emirembe gya Katonda emirungi ebbanga lyonna era nja kubategeeza ebigambo bino timbeere bulungi.